kati. Wewe tena wakia mkiwa hivi. Wanda. Wanda nakuka. Tichati kula seye. Umemwongera kale tata inaanza jambo kuwechupa wewe nakupara wawundi wanyumirwa wabula sategeera Uganda Police mwebale nnyo naye tugenda kweyisa bulungi ate tugenda kubeera kifaananyi kirungi nati kati njagala kavuge kuba tuli mu future mbalaba bonna wano bwe twazirunda bwe tubonga bwe tuwangalira mu mbeera embi mwana kavuge mwana wawude na tuli mwana Hello. Nakamboza kubisera by'omumaso uwanjibuze yibesige fetulana tumasa senge Uganda yafuuka Amerika banamulire okamba kikofia mulo atulira ino nayaliko
Tuvako pulo tuvako nga nakatandika mukola yakulabisa naye nga bula katubuddeko omanyi okwenakola DJ wange pulo musoke mukole ku mikolo engalo mwana mwenna batudde wano kumwongera ku ngalo mwana wamanga kino ngalo mazima abakamera newe munkwata gano mazima galiwe kati fenna buli muyimbi omuto yenna nga yenkanakabako obasaha obaani obazisa bafana tumation bareview tebageza ne bakulimba twalabira nnyo ku muto wa Bobi Wine baita Midwine musoka mukubireko engalo nze namumanya nnyo ne gyeyasomera ku Eagles Nest namumanya nnyo musoka mukubire Firebase yonna engalo mwana kuba abayimbi beerese bangi mu ggwanga lino nati naye kumanya Firebase erese abayimbi nze nina gye nayita nga mbeera ewakasajja naye nga kaŋŋamba abo abayaye bakabi nze akakayaye ke kanfuna abakakabi ekanyaniriza ekantwala ekandagane ku Bobi ekandaga buli muntu oba olina totiyo oba olina kyomulisa ng'omanyi music wa Uganda gyeyava you should love this motherfucker wamanze ennaku z'omwezi nga 8 November ngenda weza emyaka 10 nga nkuba ate nga teri aŋŋambayo mwe muŋŋambayo ngenda beera kalenda ate nga 10 ngenda kubeera makindye kati ngenda kukola bwenti nze nina kyali wange kimanyi kyali wammwe naye nza okubakakasa ngu kyali wange nze ono kyali wange tagambwako bw'omugambako tokugambako bw'omunyegayo tokunyagayo liseno munkotize bubi bw'omunyegayo tukunyegayo bw'omugambayo tukugambayo bw'omuzaalawayo tukuzaalawayo bw'omulinnyayo tukulinnyayo mwawonye negatamulira Mubitiwa,